ayebazibwa ye Allah subhanahu wa ta'ala awaniridde entunusi zaffe atulinako obuyinza obwenkomeredde yateeka mu bulamu buno obw'ensi n'ekigendererwa kyakubeera nga tumusinza yatutumira ababaka abayitirivu ate mulembe gwaffe guno n'asindikamu omubaka ategerekeka nasabuhu olulyo lwe ategerekeka wa gyazaalibwa ategerekeka wa we yaziikibwa teriyo ntaana ya nabbi yonna emanyikiddwa wa weeri okujjako entaana ya nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Entaana ziri zonna okubeera nga tezimanyikiddwa we ziri himayatu litawhid, kubeera nga tukuuma tawhidi yaffe abantu obutagwa mu shiriki. Walidhalika hadhara al-islam, jobulaba nti obusiraamu bwewaza al-ghuluwu fi ashabi al-kubur, okubeera nga tusukka ekkomo ku ntaana. Era nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam mu bimu ku ebyo yalaamira abantu ba umma ye kwe kubeera nga tetufuula kaburi ye kintu kisinzibwa. La tattakhidhu qabrin wathanan yu'badu min dunillah, temufuulanga entaana yange ekintu ekisinzibwa awatali Allah subhanahu wa ta'ala. Kyannaku ku bantu b'omulembe guno abaweddemu tawhid, abaweddemu okutegeera Allah, abasuubira emikisa mu bafu, abasuubira okuyambibwa kwabo abali mu ntaana. Ekyo ne kiraga akabenje akanene akolekedde abantu ba umma eno abali mu mulembe guno ogw'enkomerero. Nsaba okusaasira n'emirembe biddeere w'ekitiibwa nabbi waffe oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ataatulekerayo kantu konna okujjako nga yakatubuulira obulungi obukalimu. Ekibi n'abeera nga akitwewaza obutagwa mu nsobi eziyinza okukosa obulamu bwaffe ate ne zibeera nga zikosa enkomerero yaffe. Baganda bange abasiraamu bakubiriza okutya Allah n'okubeera nga tumwesigamira mu buli nsonga yonna. Biyadihi alkhair, mu mikono gye Allah subhanahu wa ta'ala mwe muli buli kirungi kyonna, buli kalungi konna kali mu mikono gya Allah. Yasobola Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga atuggyirawo obuzibu bwonna obwolekedde ensi eno. Asobola okutaasa mu mbeera yenna ye Allah yekka gwoba weesigamira. Wa idha sa'alta fas'alillah, bw'oba osaba saba Allah yekka. Wa idha sta'anta fasta'inu billah, bw'oba osaba Allah kuyamba tosaba mulala, saba Allah yekka. N'olw'ensonga mbakubiriza kubeera nga tutya omutonzi eyatutonda n'atteeka mu bulamu buno obw'ensi ng'ekigendererwa kyakubeera nga tumusinza. Tuyite mu makubo amatuufu ag'okumusinza, tuyite mu makubo ago nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ge yannyonnyola, ge galimu okwesiima kuno ku nsi ne ku akhira. Aliva ku mubaka n'akwata ekkubo eddala eririmu hawa, okwagala kw'omutima, eririmu shubuhaati, ebibuzaabuza. Fawaqa'a fil bid'a, n'abeera nga agudde mu bid'a. Fawailun lahu fi dunya wal akhirah, kubonaabona kuli gyali kuno ku nsi ate ne ku nkomerero. Omusomo gwaffe gukyalanda nga gukwatagana ku maka okuleeta essanyu, nga tuli mu paati ekwatagana ku basajja. Olwaleero abafuuse ekizibu mu nsi mu kudobonkanya amaka, mu kubeera nga babuzaawo essanyu mu maka.
obulamu bw'omukyala ye abeera ready okusanyusa omusajja naye agenda okutuuka nga gwagenda okusanyusa alinga jjinja takoonekako. Abasajja abasinga obungi naddala ku mulembe guno gwe tulimu oguweddemu ensonyi ogutaliimu ddiini nga bwe mugulaba, abamu ne batuuka n'okwegomba abakyala babawase, abamu ne batuuka n'okwegomba abakyala babalabirire. Ekyo kyonna kiraga nti ensonyi ziwedde mu basajja abawangaalira mu mulembe guno. Kati omukyala ye obubumbwa bwe oba entonda ye abeera muhayyaa nga mutegeke okusanyusa omusajja, naye agenza okujja gwayagala okusanyusa ng'alinga bw'olaba ejjinja omuti omukalu oguli awo. Abamu babeera n'ekigendererwa nga kitono kyakumanya mukyalo oyo afaanana atya, era bw'amala okufuna ekigendererwa kye kyasuubira nti kyabadde anoonya n'amanya ono afaanana atya, ogenda okulaba mu myezi 2 oyo omukyala amutadde, mu myezi 3 adduse ku mukyala. Abamu babaleka ne mu nnyumba ne batambula ne bataagala kumanya biddirira. Abamu babalese n'embuto, abamu babalekera abaana ne babeera nga abakyala battu bafuuka basingle mother. So nga Allah subhanahu wa ta'ala obufumbo buno bwe tuyingiramu ekigendererwa mu kyo al-istimraru fi ziwaji, bufumbo kusigala nga bugenda mu maaso. Baganda bange abasajja n'abakyala abatulaba abatuuliriza, obufumbo tebulinga kyambalo. Ekyambalo omuntu kyeyegezaamu n'alaba nga kimutuuka n'alaba nga tekimutuuse. Naye kye bayita okuyingira mu bufumbo si kugezesa kandaba omukyala ono bw'afaanana. Bw'omala okumanya bw'afaanana n'otandika okulaga true colors. Mukyala ne yeewuunya, omusajja ono musiraamu lwaki ampisa bw'ati. Abakyala abatalina nnyo ddiini, abatalina nnyo bugumiikiriza, buli we balaba okutulugunyizibwa kw'abasajja abasiraamu nga babatulugunya mu maka, kibaviirako hatta arridda, okuva mu ddiini ey'obusiraamu. N'osanga omuwala ng'ebigambo byayogerera abasajja abasiraamu byamutamya n'obusiraamu. Kiva ku ki? Be bantu obutamanya bufumbo bwe bayingiramu, obutamanya kigendererwa, obutamanya maqasidu ziwaji. Ebigendererwa by'obufumbo bino kiki? Tulina okuteekawo omukwano ogw'ekimmemmette, tulina okuteekawo omukwano ogw'olubeerera. Mu bufumbo mulina okubeeramu omukwano nga gulimu okusaasiragana, omukwano nga gulimu hanuun, okulumirirwa munno. Wakeera ku makya n'ogenda mu maka gye bazaala omwana muwala oyo ng'ekikwagazaayo kubeera ng'obeera naye mu bulamu, so si kugezesa. Byonna byonna by'ozza okola vulugu ng'ojja owoona olubuto n'ota, n'ozaalamu oli n'ota, n'ozaalamu oli n'ogenda, jjukira nti emabegayo olinayo adhurriya, ezzadde ly'ogenda okuleka. Oyinza okulireetera ebizibu nga by'okola bino byonna Allah ayinza obikusasulira mu baana b'ozadde. N'olw'ensonga eyo tubanga tuyingira mu bufumbo, tubuyingiremu nga tumanyi nti si kugezesa, wabula al-istimrar, kubeera nga tububeeramu lubeerera. Wabaawo ensonga shariya zeetunuulira nga zeetaagisa okwawukana, solution esookera ddala mu kumalawo ebizibu ebiri mu maka si talaka. Allah yajja atuwa steps ziteekeddwa okugoberera nga ffe abasajja. Kyovulaba Allah atusuuta n'atusukkulumya ku bakyala, manya n'atusukkulumya ku bakyala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah n'atuuka n'ogga nti walaysa dhakaru kal untha. Baganda bange omusajja talinga mukyala. Muntegeera, munkwateyo ebintu, mukulabirira amaka, hatta fi tabi'a, ne mu butonde.
laisa adh-dhakaru kal-untha tabangako omusajja kufaanana mukyala. Allah yamusukkulumya ne ku mugabo ogw'omusajja si gwe gw'omukyala, ogw'omusajja Allah yagusukkulumya. Kati kamaalu eyo Allah gye yatuwa ngera Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yajoogerako n'aga nti kamula min arrijalu kathir, basajja bangi abajjula, walam yakmulu min annisa illa thalatha wa fi riwaya illa arba, abakyala bangi tebajjula okujjako bana, riwaya endala ekulaga nti abakyala basatu abajjuvu. Kati wabanga Allah subhanahu wa ta'ala yabawa ekitende ekyo eky'obujjuvu, naye ate ku mulembe guno tulaba bila aks, basajja nga bangi si bajjuvu, basajja bangi nga si babuvunaanyizibwa mu maka, abasajja bangi ng'ekigendererwa kyabwe si kubeera mu bufumbo wabula kumala shahwaniya, bwagazi bwabwe bamala obufuna ne bafuna ekigendererwa, mwana wattu ne bava mu ibaada eyo ne beerabira ti ate baakubuuzibwa. Kyava wekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atugaa nti wattaqullaha fi nnisa, basajja mmwe ab'omulembe guno bannange mutye Allah mu bakyala be mulina. Akhadtumuhunna bi amanatillah, abakyala abo mwabakwata bi amanatillah, n'obuvunaanyizibwa Allah bwe yabawa. Allah n'atugaa nti wa ashiruhunna bil ma'rufi, muwangale nabo mu bulungi, mubayise bulungi. Allah n'atugaa nti walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, balina ebyo ebibavunaanwako nga mwe abasajja bye muteekeddwa okubeera nga mubibakolera bil ma'rufi, nga mubibakolera mu bulungi. Oli mulungi eri mukyalawo, mukyalawo akwenyumirizaamu, mukyalawo bwakulaba tajulira. Tugenda ebiseera ebimu ne tubeera mu maka ne tukoteka emitwe ne tusiriikirira, naye ng'okusiriikirira okwo tekuyamba maka gano, wabula kwongera kuttattanya bufumbo mwana muwala ono bw'alimu. Mukyala n'akaaba amaziga ekiro n'emisana, n'akaaba amaziga agali ku mutima, naye ng'olwo nakivudde mu neeyisa yaffe embi, naddala eri abavubuka abawangaalira mu mulembe guno. Tutamizza nnyo bannyinaffe obufumbo, tutamizza nnyo society yaffe ey'obusiraamu obufumbo. Obufumbo ne bubeera, abantu babeera mu mbaga n'obalaba nga basanyufu, naye embaga olumala okuggwa n'olaba amaziga n'emiranga, amayumba g'abantu ago ge mulaba agasulamu galimu amaziga. Abantu balina amaziga agali mu bufumbo agakulukuta ku makya n'ekiro, agamu nga gakulukutira mu mitima nga n'abamu bejjusa. Kyobulaba abakyala abamu batera okwogera ekigambo ekigamba nti wano ntuddewo lw'abaana. Buli wawulira omukyala ng'avaamu statement efaanaganako bw'etyo n'aga nti wano ndiwo lw'abaana, atunulira abaana be bazadde abasatu, n'atunulira abaana be abataano baalina, n'agatta ebikolwa omusajja byazaamukola nga talina gy'alagana baana abo, wabula ogumiikiriza. Ate ffe abasajja ekyo tutalina, kizibu nnyo omusajja oga nti ngumiikiriza omukyala ono lw'abaana abo batono. Ffe abasinga tutera kwewoga mu kuwasa, oyo nja mumuzzaako, nja kuwasa omulala, bw'aba tayagala agende. Solution emalawo ebizibu mu maka si yakutalaka mukyala. Allah atugaa nti faiduhunna, mubabuulirire. Eyabatonda Allah amanyi nti basobola okukola ensobi, era ensobi bazikola, naye Allah n'atugaa nti faiduhunna, mubabuulirire. Wali otuddeko awo n'obuulirira mukyalawo ng'omubuulira olubuulirira olw'omugaso, olumuzza ku ddiini, olumuzza ku musingi omutuufu ogw'obusiraamu. Faiduhunna, mubabuulirire. Kibayita alwa'bu, okubuulirira omukyala si kumulangira.
nakuwasa embaga sente zange nyingi, ntadde mu famire yo sente nyingi. Fa'iduhunna. Ate omukyala baba mubuulirira tebamubuulirira ng'ate muyomba. Eno bwe muyomba ate bw'omugaa nti nkubuulirira, mukyala muzze ebbali ng'ali mu mbeera ze, ali mu ssanyu, omuyita oyogere naye omubuulirire. Okubuulirira okutaliimu kumulangirira na kutyoboola kitiibwa kye. Fa'iduhunna. Baganda bange mbabuulirire, beetaaga kubuulirira mu nsobi ze mulaba bye mwali agadde abakyala be bibakolere nga mulaba bagwa mu nsobi, mubabuulirire mutuule nabo. Sitempo y'okubuulira omukyala etwala time. Saagala onge nti mbuuliridde ku makya ku subhi ne mbuulira ku dhuhuri n'oyagala ku asri ateeke mu nkola 10 ku 10. Ekigambo fa'iduhunna Qur'ani bukyekka emyaka 1400 etubuulirira kyokka ate nga tukyagwa mu nsobi. Naye gwe n'oyagala omukyala gw'otakuze naye, gw'otazaalibwa naye, omubuulirire mu ssaawa emu ateeke mu nkola buli kyonna. Fa'iduhunna. Mubawa amaw'idha, mubabuulirire, mutuule nabo, tuula n'omukyala wo omuge nti ABCD, mu bukakkamu, mu bulungi, mu kumusomesa, mu kumubuulirira, mu kumuyamba. Beerako olubuulirira bw'olubuulirira omukyala. Allah n'atulaga siteepu ey'okubiri n'aga nti babaganye kale kubuulira nga kuganya okubagasa ku nsobi ze mulaba nga bazikola. Wahjuruhunna fil madaji'. Kale mukozese ku kkuba eryokubiri liyinza okubaamu omugaso. Omukyalo ono ddala bw'anaaba alumwanga obufumbo bwe abwagala. Wahjuruhunna fil madaji'. Mubasengukeko mu byensula. Kye bategeeza okusenguka mu byensula si kugenda n'osula ekasenge n'osula ennateete ng'ate ye asula buddo. Beera mu nnyumba emu mu buliri bumu, kyusa amaaso gateeke ku kisenge, omukuba omugongo, alabe nti waliwo ensobi zazzaakola. Mukyalo ono ddala bw'anaabaamu amagezi ng'ebyo nozzo bikola, omubuuliridde aganye. Omusenguse mu byensula teweegasse naye mu nsonga ez'obufumbo. Naye mwe abasajja ne mutulugunya abakyala ku makya ne mubavuma ne mubalangira, ate ekiro ne mwagala mwegatte nabo. Ekiro kyonna emisana osiiba ogwo bw'omukyala gende wamu, wantama, nviira, ate olutuuka ekiro kyuka, ate olumala ekyetaago bwennyini ku makya n'omugaasi kusangawo. Bufumbo mbuddulo kika kyekyo. Wahjuruhunna fil madaji. Mubasenguke mu byensula. Ono atunula eno n'ono atunula eri. Omukyalo ono bw'anaabaamu amagezi sense n'agikozesa, ajja yennyini kukyuka ekiro akuyite agende taata w'abaana mbuulira ensobi yange. Kubanga mu bimu abakyala bye batunuulira nga ddala balaba omusajja avudde mu mbeera, kwe kubeera nga onyiize, teweegasse naye, otunudde eri tonyega. Naye ate ffe emisana tusiiba tuyomba nabo ne tubagoba, obutuuka ekiro kyuka eno, ate butuuka ku makya n'oga agende wamu. Siteepu ey'okusatu Allah gye yatugaa nti wadribuhunna, mubabonereze. Nabbi n'atubuulira embonereza. Wana abasiraamu abasinga embonereza eno twagivaako ne tufuula nti omukyala ateekeddwa kukwatibwa muggo kukubanga nte. Omukyala tebamukubanga nte. Wadribuhunna, Nabbi n'atugamba olukuba lufaanana lutya? Daruban ghayru mubarrih, olukuba olutanuubula, olulimu okutaadibu, okugunjula bwe kiba kyetaagisizza, naye ate awatali kukuba n'okuba oluyo olwa livansi. Mukyala n'ayiwa amalusu, n'akyuka eno nozza, n'ayiwa amalusu ng'agente, n'osanga omusajja ng'akuba omukyala alinga alwana ne musajja munne, n'owulira mu kisenge ng'amutomeza ebisenge. Olwo olukuba Allah talulagirangako basajja kulukozesa okuba bakyala. Nabbi n'atugaa nti wadribuhunna darban ghayru mubarrih. Sharia n'etugaa nti okwata ekiwero n'okifundikira n'omubonereza
okukuba tebategeeza okukuba omukyala tebategeeza kukuba nammwe kwe mukozesa ne mukuba abakyala n'ofunya n'okwata n'ekkanzu n'ofunya n'okwata essaati n'ofunya n'odda ku mpale n'ofunya n'otandika okwefungiza ku mukyala kijja kukulaga amagezi agatali majjuvu era ekyo tekijja kulaga musajja nti oli mujjuvu abakyala osobola omubonereza n'ebintu ebirala bingi osobola okumuteekako amateeka ag'enjawulo naye mu obuzibu mulina tubeera awo n'oyagala okuba omukyala n'omuwowongola n'omukyusa ne shepu bangi bavuddemu amannyo bangi bavuddemu amannyo omukyala n'akulaga amalibu nga bbaawe yamugjamu linnyo baganda bange abasiraamu tubeere beegendereza naddala ku kitonde ekikwatagana ng'omukyala omukyala obulamu bwe tabiatuha obutonde bw'omukyala omukyala embeera ze ateekeddwa kutwalibwa nga bwolaba omumbejja bw'oba oyagala okuwangaza omukyala wo mu maka asigale ng'akuwa respect mutwale ng'omumbejja sookera ddala allah yabajja mu lubiriizi lwaffe olubiriizi luno lukwatibwa na bwegendereza buli oyagala olukwate n'amaanyi ojja kulukyamya allah yalina hikima ekigendererwa lwaki abakyala yabajja mu lubiriizi lwaffe naye mwe abasinga obungi mwagala abakyala mubateekeko maanyi obenga ali ne musajja munno kyenabagambye mu aya yasoose nti walaisa dhakaru kal untha baganda bange omukyala talinga musajja tabiatuhu obutonde bwe bwanjawulo mubatwale nga abambejja mukwate ng'ekyatika nga bwolaba glaasi omukyala mufuule glaasi tebagikwata bwe batyo bagikwata na bwegendereza naye mwe abasinga obungi abakyala mubatwala awo na maanyi na kifuba na bukambwe na kuboggola na butafaayo omumbejja yenna bw'oba oyagala okutegeera nti abakyala bambejja gye tuli bakwata empola nga nabbi waffe muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yakola banange ye nabbi waffe bwe tujjako eddiini yaffe eno abakyala yabakwata mu nkwata ey'obuvunaanyizibwa yali musajja ate yali muntu nga ffe n'abakyala tebayawukana nnyo n'abakyala bano baliwo ekyenjawulo bali bawangaalira ku mulembe omulongoofu ogwalimu okukkibwamu obubaka naye bwe baba bakyala basigala bakyala era nabbi yasigala musajja muntu nga ffe ekyenkizo kye yali alina nkyakkibwako obubaka abakyala mu ddiini yaffe eno bambejja mubakwate bulungi mubakwate ng'ekyatika mubakwate ng'eglaasi buli kiseera mwegendereze buli kiseera mukwate empola naye gwe bukya bukya ku makya n'okuba omukyala n'omukyusa shepu omukyala akufumbira emmere allah subhanahu wa ta'ala obulamu bwabukwatirira allah nga allah ayisiza mukyala oyo asobola okunyiiga kantu katono bwe bati abakyala banyiiga mangu ate abakyala balowoolereza kumpi naye gwe n'okuba omukyala akufumbira n'omuwowongola senga allah amubuzaako okutegeera senga allah amubuzaako okulowooza n'akwata ettondo ttono nnyo lyabutwa n'alikuteera mu kyolya asobola okusala ekisolo mubakwate n'obwegendereza sitegeezezza nti abakyala basale babbaabaabu kikyamu naye olw'okabenja akasobola okuva mu ntulugunya gye mutulugunyamu abakyala esobola okuzaala emize emikyamu kubanga bulijjo bulwonyigiriza ennyindo ogireeta omusaayi naye abasajja mukwate bulungi abakyala mubeere ne lutufu obukwata mpola eri abakyala ensonga endala abasajja mubeere nga muwuliriza ku bakyala
kyabuvunanyizibwa omusajja okubeera ng'awuliriza mukyala we. Wuliriza omukyala kyagamba, muleme kwefuula babboggo. Leka kwefuula nti gwe togambibwako, gwani atagambibwako. Nga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdalul khalq, asinga ebitonde byonna obulungi, ebyakibwako obubaka nabbi wa Allah, nga ne bakyala be baali bamanyi nti nabbi wa Allah. Laba engeri gye yakwatangamu abakyala, laba engeri gye yeebuuzangamu abakyala. Wuliriza omukyala kyagamba. Naye abasajja b'omulembe guno temukyayagala kuwuliriza bakyala. Mufundikira muga nti naqsatul aqli wa ddiini, nanti abo nabbi yaboogerako ddambu, bakendeevu b'amagezi na ddiini. Nabbi kye yali ategeeza si kyekyo nti omukyala talina kirowoozo kirungi kyasobola kukuwabula. Omukyala asobola okukuwabula mu nsonga nnyingi. Muwulirize. Naye mwefuula ab'ebboggo temufaayo ku bakyala. Mukyala bo buli wakugamba nti agenda kukyalako mu bakadde be. Fuuka omusajja ow'obuvunaanyizibwa, okwateyo ebirabo ebitonotono obiwerekeze mukyala we agendeko mu bazadde be. Alina abaamuzaala, balina nabo bye bamusuubiramu, balina bye baagala naye gy'ali. Beera wa buvunaanyizibwa ng'agendako mu bakadde be, baayo kyogula kitono. Olowooza nno bambi baagala ki ekisinga obungi? Kulaga nti ofaayo mu butono bwakyo. Ne bw'oba osobodde okkiriza sukaali 10 n'ozimwa n'omuga nti twalira maama emitwalo 5 gimpeere taata, wallahi kyabuvunaanyizibwa nnyo. Naye mmwe abasajja b'omulembe guno mwabaki abatafaayo? Mukyala n'ayagala akuwabule nga toyagala, n'ayagala ayogereko n'ayinoga asoogera na mukyala, nze simanyirwa mukyala. Mukyala bw'aba agenda ewaabwe, beera wa buvunaanyizibwa, okwate ebintu ebirabo obimuwerekereze mu butono bwabyo okusinziira ku nfuna yo. Liyunfiku dhu saati min saatihi, buli omu aweeyo okusinziira ku nfuna ye. Beera omuntu omwanjulukufu eri mukyala wo, mulage nti omwagala, mulage nti ye mukyala wo, mulage nti omulaba wo, mulage nti ye maama w'abaana bo, mulage nti ye mumbejja wo. Ebyo byonna byonna bireetera omukyala ono naye okubeera gy'ali ng'akulowoozaako. Naye omukyala n'atuuka okuva awaka agenzeeko ewaabwe, nassa ekikoowe n'essimu n'agijjako nga tayagala omuwulize, n'oluusi n'omala kusituka ogende ate mumale kutuula mu nsonga asobole okudda. Baganda bange tubeere babuvunaanyizibwa eri abantu abo abakyala. Ensonga endala, abasajja bannange, tulemenga kumalamu bakyala ssuubi. Tumalamu nnyo abakyala essuubi nga tuli nabo mu mbeera ez'obufumbo, kubanga embeera yaffe ekyukakyuka nga Allah bw'akyusatuusa ebintu. Mukyala ayinza okuba yakufumbirwa nga muli muzigo, n'akufumbirwa nga olina essaati embweti, n'akufumbirwa nga olina ekkanzu 2, n'agumiikiriza embeera zo mu bunaku bwonna bw'oyitamu. Mukyala n'akugumiikiriza, naye n'akubuuza nti taata Sulaimaani, buli kyakumakya nga naffe tuzimbye ku maka, laba bw'omumalamu essuubi, n'omugaa nti sisuubira, sirabayo ssuubi. Wallahi oba okoze kibi nnyo, kimenya omutima gw'omukyala, kimenya obufumbo. Omukyala buli kiseera ayagala okulaba essuubi nga mugenda mu maaso, muzeemu essuubi, omugambe insha Allah ali waggulu eyo Allah ajja tugaziyiriza. Nina essuubi, nina okusuubira kwensuubira. Omulaga abantu Allah bazze nga asitula nga babadde wansi, n'omugaa tolaba gundi yali bubi, ni Allah yamuwa, nange insha Allah Allah ajja kutuwa. Totya, tusabe nnyo Allah, tusalengako ekiro, olwo omukyala omuzzaamu essuubi, naye so si kumalamu ssuubi, n'omugamba sisuubira. Ne mukulu waffe taata bwe yasooka okuzaala yafiira mu muzigo, n'abaana be bali awo babonaabona. Oba omukyala omumazeemu nnyo essuubi. Abakyala mubateekemu essuubi, abakyala mubazzeemu essuubi mu bulamu bwabwe.
bwe balimu mu bufumbo beetaaga kuteeka mu ssuubi, so si kumumala mu ssuubi, kumumala mu maanyi. Oluusi omukyala ayinza okuba tazaala naga nti taata abdu ddala Allah alimpa omwana, n'omugamba sisuubira ku myaka gye waakamala, sisuubira nti olizaala, oba mumazeemu ssuubi, muzzeemu amaanyi ng'omuzza ku musingi omusiraamu, omulage nti Allah alina abantu baatadde mu nsi ne bazaalira ku myaka egisukkulumye. Mulage bannabbi ba Allah, mulage ebyafaayo by'abantu mu nsi bawangadde nga bamaze mu bufumbi myaka 15, Allah n'abaleetera ezzadde. Mulage abakyala abawangadde mu bufumbo nga babadde tebazaala, oluvannyuma ne bazaala, naye gwe omukyala n'akugamba nti taata Sulaimaani ddala Allah alimpa omwana, n'omugaa sisuubira, era puroguramu gye nnina njagala kuwasaayo omukyala mulala anaazaala, gwe Allah bw'atyo bwe yangerera. Wallahi oba omumenya omutima, oba omumazeemu essuubi, kiyinza n'okuleetera omukyala okukola ebintu bya shiriki, ne kireetera omukyala oluusi ayinza okuba agumiikiriza n'agwa ne mu bwenzi, n'agwa mu basawo abaganda, n'akuliisa buli kikyafu. Temumalanga mu bakyala ssuubi mu bulamu buno, nsonga ez'okwekulaakulanya waka temumala musuubi. Naye gwe omukyala n'agamba buli kyakugamba n'obeera nga gwe ansa zo ziri negative, kummala musuubi. Simanyi okyawasa taata Sulaimaani, kyayongera abakyala, nze ndi muwasi, jjajja wange yamalayo shariya. Omukyala ono oba omukaabizza nnyo amaziga, muge tusabe Allah, Allah ye muyinza ku buli nsonga. Omulage nti waliyo akola puroguramu kwateekeddwa okutambulira nga ye Allah. Naye mmwe buli kiseera kumenya abakyala mitima, mulekerenga awo abasajja okumenya abakyala emitima mu mbeera zonna ze balimu. Tofuuka muntu amenya mukyala mitima. Mukyala yeetaaga kuddaabiriza, kye nabagambye nti omukyala akwatibwa nga bw'olaba eglaasi. Ensonga gy'aba aleese n'akwebuuzaako, beera ow'amagezi agaawaggulu olowooze nti lwaki omukyala ono ambuuzizza ensonga eyo. Naye leka kubeera na attitude mbi, leka kubeera ne negative answer, kwefuula nti nga oli awo oli arroganti kyosanga kyoddamu. Tubeere babuvunaanyizibwa. Abakyala abo bye mulaba batugumiikiriza mu mbeera nnyingi, bagumiikiriza obwavu bwaffe, ne bagumiikiriza embeera ze tuwangalamu mu famire. Oluusi famire yaffe efuuka ensonga ey'okumenyawo oyo oba ey'okumalawo, okumalako omukyala ono emirembe. Mukimanyi bulungi, oluusi bannyinaffe bajja n'akajanja akasusse mu maka, omukyala ono n'agumiikiriza bannyoko, n'agumiikiriza famire ye. Ayinza okuba yafumbirwa nga famire temwagala bulungi, famire neetamurisiivinga bulungi, kumulaga ssanyu, naye wallahi n'agumiikiriza ku lulwo. N'obeera gwe mwavu, tolina ssente, ate olina akajanja kangi, onyiiga nnyo, olina ebbuba pitirivu. Naye omukyala ebyo byonna n'abigumiikiriza. Mu butabaabona ssente, n'obeera nga akajanja kakutta, gw'olina emputu, gw'olina ebbuba eriyitiridde, gw'atawabulwa, ate ng'oli mwavu. Omwavu yenna olina okusigala ng'olina discipline eri mukyalawo, eri abaana bo. Ekyo ekitonde Allah akyusa bukyusa kantu katono bwe kati, wallahi ne kikufuukira obuzibu. Kasita onookiyisa obubi bulwonyigiriza ennyindo, ojja gireeta omusaayi. Omukyala mugeraageranye nga kapa mukalaba ekitonde ekyo kapa, tuwangala nakyawaka, naye wallahi noogeza n'okinyiiza, noogeza n'okinyigiriza bwoti, kapa neetabuka. Bwe bulamu bw'omukyala olitegeera nti bulijjo nnina ngo erina n'omwana. Mubeere balungi eri abakyala, mubeere ne disipulini eri abakyala, mubayise bulungi, mubeere babuvunaanyizibwa. Mumanyi bulungi abasajja obunafu bwaffe bungi bwe tulina eri abakyala. Abamu tuwasa nnyo nga n'obusobozi obuwasa tetubulina.
sibagaana kuwasa abalina obusobozi naye waliwo gw'osaasira ng'awasanga n'obusobozi tabulina ono ali mu muzigo akaaba ne renti bababanja wabula onaayongera kuyiikula abakyala balala talina nawo abasuzi agawe nafunayo abasiraamu 10 ku muzikiti ne bansondera nenfuna ez'amahale n'ez'okupangisaako emyezi 2 emyezi egiddako ani agenda okupangisiriza sibagaana kuwasa abo abalina obusobozi era Allah yakiteeka ku abo balina busobozi fankihu ma taaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa yakka ku abo abalina obusobozi Allah be yakkiriza atalina busobozi Allah n'akugamba beera n'omu hatta n'omu bw'oba tomulina Allah n'atugamba nti waliyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah abatalina busobozi nga n'omukyalo omutamusobola mwebyokuwasa mubiveeko paka Allah wali bagaggawaza naye gwe n'owoza kimu nina okuwasaako nange nina okubeerako mu bufumbo owasizzaako osobola okutambuza amaka owasizzaako olina ssente zigenda okulabirira omukyala owasizzaako olina obusobozi obusobola okutambuza amaka bw'oba tosobola gwe Allah mwe nabbi sallallahu alaihi wasallam bayogerako naga nti ya ma'ashara shabab abange mwe abavubuka man istata'a minkum alba alina obusobozi falyatazawwaj nabbi n'atuwa ensonga fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj bukakanya amaaso bukakanya ensa z'omuntu naye abatalina busobozi nabbi yatugamba fa alaykum bis-sawm mumusiibe fa inna lahu wija okusiiba okwo ngabo ejja okubatangira okusiikula obwagazi siiba waliyastafifu alladhina la yajiduna nikahan balekaye babuveeko abatasobola kuwasa paka Allah wali bagaggawaza naye mubeera mu mbeera ezo amaka ne gafa ne mwongera kuwasa oyongera kutta maka buli wowasa omukyala gezaako okulaba nti amaka gali ate tegafa toyimirizaawo gano ng'ate gali gamenyekawo naye mu obuzibu bwammwe ekitambo bwe kibatikka ekyokuwasa kibanga kya musezi nina okuwasa abantu no ne bakuwaga ne bannyoko mu famire ne bakuwaga wasa muzzeeko ate aba bakugamba wasa muzzeeko bannyoko ate bo tebaagala kubazzaako ago ge magezi g'abakyala ate Allah we yabateeka amagezi gaabwe babeera basanyufu nnyo nga bawerekera mwannyinaabwe okuleeta namba 2 ate nga bo mu maka gaabwe bataddewo ekigingi okubeera nga tebabazzaako awo abakyala we bantabulira mu kutegeera kwabwe nensigala nga amagezi gaabwe nga taddeko question mark akati baganda bange otunuulira omusajja gwe gamba Allah gwe yakuwa okutegeera ate oli omukyala n'asigala nga ebirye byakola mu nsi mu bulamu buno byewuunyisa basenga abaffe bangi akusaanaga mwana wange togezanga n'ozaala mu mukyalo omu naye ate nga sengaawe ebbuba lyalina ku haaji obutamuzzaako alinga eyamira ekitambo eky'omusezi bannyinaffe be bagaba ebimuli ku namba 3 ne namba 2 ne namba 4 tubeera nabo ate abo bennyini okumanya amagezi g'abakyala geewunyisa abo bennyini abagamba wasa ate be bakwata essimu ne bakuba ebifaananyi ate ne baweereza oli gwe bazzaako laba mwannyinaffe kyakkoze bannange abakyala kantu ki ke tuyinza okuteeka ku kutegeera kwaffe n'aligambye nti okutegeera kwaffe tukuteekako question mark naye yinza okuba temala oba tuteekako question mark n'akalala akeewuunyisa baganda bange tubeere abantu abalowooza ennyo ekyenjagala okusembyayo eri abasajja tulowoolereze nnyo amaka gaffe beera nga kaawo ng'olowoolereza ku maka ge kikyentegeeza mu kulowoolereza amaka go okulaba nga ova ku siteepu gy'oliko ogenda ku siteepu eddako Allah bw'aba akufunda walizza ebyenfuna gezaako okulaba ng'otetenkanya osituke omukyalo oyo gw'ozaddemu abaana n'agumiikiriza nga muli mu muzigo
gezaako okulaba ng'olowolereza amakaago asobole okuva mu muzigo asobole okweyongerayo. Kyobulaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yasabanga nnyo edduwa Allah amugaziirize mu byenfuna. Allahumma wassi'li fi daari, Allah nkusaba ongaziirize ebyensula. Tulowooze nnyo ku nsula. Omukyala waasula kikulu. Omukyala ayagala nnyo okusula awalungi. Omukyala ayagala nnyo okusula awagazi. Naye mmwe ne mutabaamu na nsonyi ng'essuuka ze weebikkamu omukyala ye yazigula ku ssente ze, ne weebaka mu bikuntu obwo tone tukunyumira, n'otafaayo kuyingiza bigere ebyo mu ssuuka omukyala ze yagula, naawe n'osigala ng'okyebala nti okyali musajja awaka. Lowoolerezanga nnyo amakaago. Buli kyonna ekireeta obunafu gezaako okulaba nti okirwanyisa awaka kireme kujja. Lwanyisa obunafu obusobola okukunafuya awaka. Yobolaba abakyala olwaleero beefuza amaka kubanga babalaba nga temukyalina mugaso. Omukyala n'atuuka n'okugula essuuka mwe musula, n'atuuka n'okugula bulangiti gye mwebikka, n'atuuka n'okuweerera abaana b'omuzaalamu. Aba akyakulabamu valyu ddala aba agenda gikulabamu. Era ddi mulwanyise obunafu obuli awaka. Mukole nnyo, muteekemu amaanyi, muzzeemu abakyala essuubi, ate abakyala mubagumiikirize. Abakyala bonna be mulaba mu nsi abali ebbali be mutannaba kuwasa bafaanana ng'ono gw'olina. Enjawulo ntono nnyo. Ne bw'onoogamba nti ono agize bw'ati njagala kuleeta mulala, ne gw'ojja okuleeta ate ajja kukola ekitali nga kyona. Mujja okuwasiza n'abalina n'ekitambo. Owaseeyo ku musezi, akuzinyisa amazina ekiro, akulimise olulimbi okuva kuno ekyengera paka nateete. Anti gwe wawasa wa biteega, gwe wawasa bw'atyo bw'afaanana. Bwe munaalowoolereza buli kiseera obwongo bwammwe mu kubuteeka mu kuwasa, muwasenga ddala mutuuse, mukakase. Tomala gawasanga tonnaba kukakata, tomala gawasanga tonnaba kukula. Kyentegeeza mu kukula mu birowoozo, mu kuzimba amaka, mu buvunaanyizibwa, mu busobozi, ebyo byonna shariya ebitunuulira. Naye n'osanga omuvubuka wa myaka 3 amazeeyo hakki nnya. Mu myaka 3 hakki nnya zirina. Bw'olituuka mu myaka egy'okukula egy'okukaddewa mu myaka 45, ani agenda okukulabirira mu bukadde bwo? Kubanga bano b'olina hakki nnya ku myaka 3 bajja tuuka mu myaka 4 gy'olagamu nga bakukooye, bakulaba bulabi. Olina okulekawo space. Gano amagezi nga bawa abasajja, lekawo space. Olekeyo gaapu y'omukyala ali kulabirira bano nga bakooye. Gwojja okuleeta nga akyakulinamu amahabba, gwojja okuleeta nga akyakulinamu okwagala, gwojja okuleeta nga ajja kugumiikiriza enviizo. Naye mwe muddaawo buli kimu. N'opapa mu myaka 3 ag'obuwangaazi bwo, ye egi gy'olina, olina hakki nnya, omuvubuka omuto. Ate zonna ziri mu muzigo. Ojja kubonaabona nnyo ne mu bukadde bw'oboneebone. Wasa ng'oteekawo space. Wasa nga waliwo obwetaavu. Wasa ng'olina obusobozi. Mulwanyise obunafu obuli awaka. Mu bunafu obuli awaka, ate abasajja amagezi gembawa, muleme kukkiriza bakyala antastaitara alaikum, kubeera nga abakyala babatuulako. Mukyala n'akugobesa abantu bawaka, naawe n'owuuna n'okkiriza era n'okoona mu sitampu. Oba onafuye nnyo, oba tolaze nti ddala oli musajja era toli wa buvunaanyizibwa. Omukyala n'akutuulako, akugobesa abantu bo, ate ye aleeta ababe. Mahaga maka ga kika ki ekyo? Era oyo omukyala gw'olina afaanana ati. N'olw'ensonga eyo basajja bannange, tubabuuliridde ekimala. Kyekiseera kituuse mwebeereremu, mufuuke abantu abeebeereramu. Bwe banababuulira nga temwagala kuwulira byammwe, mwagala kuwulira bye boogera ku bakyala,
awo ne mugamba oyogedde musembye nakyo tulina okubakwatako mweberere mu nsonga zammwe musobole okuleeta essanyu awaka kubanga essanyu lireetebwa abantu babiri mukyala yekasi yaleeta essanyu awaka essanyu lireetebwa abafumba ababiri omusajja n'omukyala ate gwe Allah yakusukkulumya nnyo olina okuba nga oyiiya nnyo olina okuba nga olowooza nnyo obuzibu wano mu maka buvuddewa mbuhandolinze ntya mbukutte ntya kati solution eno ngikwate ntya ono omukyala akoze kino nkoze ntya bwe munaabeera mu maka ne mufuuka bassekibotte ate nga mumanyi ssekibotte nabbi yamwogerako gwe bayita youth tagenda kuyingira jjana mwejjeemu obwa ssekibotte awaka ssekibotte gwe nja okwogerako omulundi ogujja youth yaluwa nabbi gwe yali ayogerako bubonero ki obu omusajja bwalabikiramu ng'ayingira mu badda youth soogera ku youth kya buvubuka kya luzungu kino kiridda youth ssekibotte nja mwogerako ebitendo bye ng'abamanyi obannyonnyola ssekibotte oyo atagenda kuyingira jjana afaanana ati naye ng'olwaleero ku mulembe guno gwe tuliko abasajja bangi bafuuse ba ssekibotte mu maka laba nejjana bwejja okukusuba lwakitende eki kubeera ng'olidda youth mubeere bamaanyi awaka mubeere nga mmwe abafuga awaka mubeere babuvunaanyizibwa awaka teeka eddiini awaka nga ggwe teekawo puroguramu ey'eddiini eyamba ne ku mukyalo n'eddiini naye ate n'owasa omukyala munnaddiini n'alaga eddiini awaka ate n'ocomplaininga ku ddiini omukyala gy'alina n'ogaasa amanya nti mpasiza shekhati abasajja baagala ki weewuuza abasajja kye baagala ne kikubula awasiza omukyala munnaddiini asaala bulungi azuukuka ekiro omusomi wa Qur'ani n'amugamba nti la haaji nga nabbi bw'atyo si bwayigiriza ekyo ky'okoze nga aya Qur'ani egamba bulala omusajja n'avaako waya n'agamba bulijjo simanyi nti nawoowa shekhati ndoza katuyagala kuwoowa babayita bate bano abakyala abambala emisaalaba abennamirembe basisita bw'oba toyagala shekhati maka ndoza mwagala basisita kubanga okompoleninga otya ku ddiini omukyala gyayoleseza awaka omukyala nayambala bulungi buyibuyi nayambala jiribaabu noga nti netta saategeera saamanya nti omukyala gwempasizza bw'atyo bajja okufaanana yaaka olina zaabu gw'otamanyi otudde ku kyobugagga otudde ku jjana gyose ekisaanikiro ekyejjana kwotudde bwoti kungulu oyo bw'aba bw'atyo bw'afaanana ayambala obulungi jalabibu tukaaba abakyala bambale bulungi tukaaba maziga tutuuyana abambala obulungi bambale bulungi bakyala baffe ate mwe mulina abambala obulungi abazuukako n'ekiro n'okusaala ate be mukomplainingako mbu temwamanya nti muwasiza bashekhati kati gende wewasize eddala ababiikira bano basisita bategeere nti gwewawasa kwa tuyagala munnaddiini nabbi n'atugamba nti fadfaru bidhaati ddiini mwekwate ku bakyala abalina bidhaati ddiini ekigambo ekyo mukigo underline ekigambo ekyo fadfaru bidhaati ddiini mumanyi kyekitegeeza Allah n'akuwa zaabu ate n'ogwe n'obeera nga omuzannyirako omanyi omukyala gwe bayita munnaddiini okubanga Allah amukuwadde ne bw'oba omussizaamu bw'oti mu kifuba owulira nga saibaada naye bano abashiriku bammwe be mwagala abafuuwa emmindi ena naddugala emimwa amannyo ne gasiriira alinga anywa ebbinika ya kyayo ow'amajaani mmindi yamuddugaza n'amannyo ate be musuuta simanyi abantu kye baagala mu nsi naye Allah okuwa omukyala munnaddiini abakuwadde zaabu mubalulunkanire togezangako n'ofuna omukyala munnaddiini n'oyagala akugendeko zaabu gw'olina gw'otuddeko otudde ku kyobugagga kyotamanya ate nga kyansibo kyakunsi na ku akhira mukkirize olwaleero nkome wano n'ebigambo ebyo biidhinillah omulundi ogujja nja kunnyonnyola dda youth bwe naamala okunnyonnyola dda youth paati ejja ey'abasajja nzire bambi ku bakyala battu mweyibadde nnyo ennaku zino naye omusomo ogwammwe paati esembayo ejja
twogere ku mize gyammwe empisa zammwe embi n'okuba nti olwaleero ate nammwe mufuuse ensonga emalako abasajja emirembe n'obutaweeza mu maka. Oluusi mmwe abakyala bentegeeza mufuuse ensonga y'abasajja okubeera nti babazza nako olwa weakness gye mwolesa. Olwaleero abamu mu mmwe obufumbo mwabufuula bizinesi, mubwagala mu byanfuna, ne mutuuka mu maka ne mukajjalata ku basajja. Ekyo si kye kyakuleeta. Tovangako mu maka ga kitaawo kujja kusajjalatira ku musajja n'ogamba we simanyiiro. Gwani atamanyiiro? Nze sisharinga na mukyala mulala. Gwani atesharinga? Gwosinga nabbi obulungi, gwosinga Aisha ow'omujjana eyasharinga ne nabbi abakyala, gwosinga Khadija nabbi gwayogerako naga nti abakyala bajjula bali bana, n'ayogera Khadija. Bakyala bannabbi mbatunulire ne olina mukyala omuseraga sisharinga nze na musajja mulala. Linnya afuna amadaala ogende mu ggulu osabe Katonda akutondera owuwo yekka, Allah kennyini. Awo nja okutandikira omulundi ogujja nga njogera ku mmwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tusinkane omulundi ogujja ate omusomo guno ne ku paalu kweguli. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah wa ahsanallahu ilaykum. Musupportinge Shukran Dawa Center n'ebitaano byolina mudukirire daawa eno. Bantu bano okujja ne babatuusaako darusu zino ez'enjawulo ne muziraba ku mitimbagano ziteekebwamu ssente. Mubeere abantu abalungi nga muyita ku ssimu ezo, mubayambeko musupportinge daawa eya Shukran Dawa Center. Mu butono bwonna bw'olina, tonyooma kyolina, tonyooma 10 kyolina, tonyooma 5. Mubeere nga musupportinga. Ffenna ekigendererwa kyaffe mu nsi kibeere kyakulaba nti irimu eno. Bigambo bino bitwogera oluusi bitereeza amaka g'abantu. Olinaga nti wayogera ekigambo Sheikh kinyambye kwentambulidde nali nemereddwa, oyo wallahi n'atebenkera mu maka n'atereeza obusiraamu. Bw'onooba owaddeyo 10 n'owaayo 5 ojja kuba olina kyokoze ku society y'obusiraamu, ojja kuba olina kyokoze ku ddiini y'obusiraamu. Nga muggyeko ga nti abasajja babakutteko oba abakyala babakutteko, wallahi waliwo bingi bye twogera nga tetumanyi, naye Allah n'abiyisaako okutereera kw'abantu mu maka. Abantu ne batereeza obusiraamu ne bawangaala, olinaga nti nkusonyiye. Bingi results tuziraba. Naye support Shukran Dawa Center. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Munkuba babadde bawulira.